Nze ekisookera ddala lwaki nvuddeyo, ekitegeera siri kusaba child support. Omwana wange nja mulabirira kubanga sente nzikola. Ama cosmetics YouTuber. Mwana baby, obuzibu bwe nina is I siinamu wano sente, sijja kulimba. N'amafuta actually sirinaamu. Muroka nkalu, ndi mu kukima mwana naye sirinamu mafuta, akalimi kali mu kukaaba. So sikubadde okundiposinga kunonantereddeko kali 100,000 nenonderako 10 endala, kuba kati sirinamu mafuta, dateekamu mafuta, ndi mu kukima mwana. Nejjukira kati mukima ku makya nimuteekayo n'olweggulo, yes. Kati munnange nga ndekerawo muwa nnyo ssente. Bruno K, you have been suspended in Young Married Boys Association. Bruno K, nkugobye nga chairman. Bruno K, my brother, ebikazi bino ebyetetegula ng'ebinaaza abafu n'ebikazi ebikuba kyakaali biringa ebapangisiza ogenda okukaabira ku mufu atalina bamukaabirako, obijjawa? Ekisajja kyetaaga laawa bannaye ne bakijjamu ensigo. Bruno K, bwe bakutenda okusigula emisambya, tekitegeeza nti n'omuvulo ojja gusigula. Subscribe nga like nga tulabe YouTube channel. Ah, ebiriwo Bruno K, Bruno K banne bekyanze, banne nga bwe bakwana ba sugar mummy. Bekyanze batya? Anti bamugobye mu association kutuswaza. Bwe takyaswala, aswaza buswaza. Ate atuswaza buswaza. First of all, Grenade ye yasoose okulinnya bagamba bakulinnya mundako babikoze bite. Eh, Grenade Official ye yayombedde ddala n'agamba, laba omusiru oyo yasabye bingi n'atuuka n'okusaba pule. At least waliwo omukazi ebintu ebimu nga alina okusanga nabyo. Naye nga bakijjewa mbuno yasaba pule. Yasaba ne pule se. Edi yasaba amafuta. Ah, ah, upkeep. Ebyamafuta byalinkinga wano juzi, naye nga ne pule azisaba. Va ku ebyo, bakuwadde emmere, bakugulira engoye, ate osaba n'ebyokulya. Wetuva ku Grenade Official okuyomba kwe, Tamale, Tamale Junior. Junior ate oyo yayombedde ddala nnyo n'agamba, laba ekisiru ekyo ekyana ekitalina magezi ekyo okutuswaza obuswazi ekigenda otuttira emikisa. Junior naye yayombye okuva bane. Junior, by the way, yayombye. Junior ku social media kwonna, ku TikTok yakyasinza okuyomba. Ndowooza kyamulumye nnyo lwa nsonga alaba ne Bruno K kati agenda fuuka nga ye, kuba kati ye pulezidenti, Bruno agenda kumuddirira. Ono alina basatu, bwava ono bwadde ono bwadde, kati ono abadde akyalina omu, kati leka agenda musonyiwa amuzza amugatteko n'omulala awo n'omulala naye gye kati ono naye oba anaaba awezezza 6. Ekyabadde kiyombye abasajja abamu so Tekitegeeza nti n'omuvulo ojja gusigula. Bruno K namumiitinga ne mugamba bino ebigambo, ne mugamba obuzibu bwayolekede, mugamba va ku bakazi abakadde, work for yourself. Ye lwaki tokozesa kondomu? Ye biki by'otambuza, kasajja ggwe? Muli awo muli ba smart lukebe, toyina 10,000 gigula amafuta ga motoka yo. Bruno K naye naawe mazima ddala ne sente ezigenda okukola repair mu nviiri 10,000 toziyina, kati eza school fees ozijjawo ez'abaana bo? Teri musajja asinga kuba mubi nga musajja azaala mu mukazi mwana n'atamulabirira. Bruno K oyo gwe mulaba muntu mulungi nnyo mu kufunisa embuto n'adduka. Wano namusanga ng'ayasamira ba TikToker nga n'obwana bumulema okulabirira bw'azaala mu baana b'abendi. Mbu buli waalaga okuba akalango alekawo olubuto. Abo kuba bamu abayombyeko awo. Ah, abasajja abamu ne bagamba, naye lwaki Bruno K okuzaala mu ba sugar mummy kugenda okufuuka omuwumuzi omukulu? Anti tayambala kondomu. Luno bagambye kondomu tezimutuuka. Kondomu tezimutuuka. Iya, nakasusu ka baby. Etaaga kuwa ddagala ligezza. Bruno K kyamusenga abaserebu akuwa eddagala erigezza akasusu, mbu kayinza okuba katono, toyambala bupiira. Naye nga nagenza okukebera social media za Bruno K. Ah, Bruno K yeebuzaabuza ensonga zino aziyita mabbali we bati neffe tuli eno tumulaba, tumulaba musimanyi we yefuula akola ki, we yefuula. Bruno K, tukulaba ssebo taata, era tozaayo yadde kigambo nakimu konaatula mu interview oti ojja kuba owe. Wakyebuzabuza, naye ajja kujja agituulemu kamera. Naye kansooke nkubuze Naye kino. kati ani, Grenade ne Junior, Tamale Junior ogoba Bruno K, okumugoba mu kibiina kyabwe ekyabakwanyi ba sugar mummy abakuuza abasajja. Simanyi kino, tulinayo abakuuza abasajja, naye nabo balina ekibiina. Balina ekibiina. Ekyo ekibiina nga kiruddewo okumala ebbanga okuva Arthur we yayingira wano eno ng'avudde e Saudi. Kakati ani, Grenade ne Junior, mwandibadde mukwata Bruno K ne mumusomesa engeri gye bakuulamu abakazi. Nga tazadde. Tamanyi. engeri gye bakuula walondeko Bruno ng'afadde. Mbu Bruno K mbu yeewaggula. Bruno eri yakwana Zari, Zari teyanyega, yamukuula. Hey! Ate ngaago bannange. Gulunedi Zali ye yali ayagala, olwo si ye yalumba, oli ye yali ayagala. Ati kati n'akuula, akati oza yamuviirako awo. Bannange. Gwolowooza ba sugar mummy bano abaana abato be babakwana beba beekwanira ne beetegaatega. Kitegeeza kye kibiina kyamaanyi, ssebo. Kaakati abo kye balina okukola, Ye bakola batya ekiyingiramu? Bakwate munnabwe. Oyagala kukiyingira abali eyo mu Gye bakuulamu abakazi, omukazi n'alema kukuswaza. Ah, era Bruno kegenda weetonde kubanga obufumbo ndaba bukulemye. Mububulire n'engeri gye mukikolamu ne mutazaalazaala. Naye kati kambuuze nammwe ba sugar. Naye osanga nabo babalina, naye nga babe tebinabujjabuzza mu kamera. Kale nga Era tukiziza se Bruno K akayimba keninza omuweereza kati Kekalo. abakazi abatali bagumiikiriza. Bruno K nammwe mumuveeko. Obudde buno ate obufumbo temumulemye. Obufumbo wadde bumulemye, ne nammwe abakazi, Bumulemye. abakazi mutugyeko akajanja nammwe. Buli we tunaabaagala ne tubakyawa, munaddukira mu mawulire. Bruno, genda weetonde osobole okudda mu bufumbo. Bruno si mukazi mugumiikiriza. Wandabye nti Bruno ali ready ogenda okwetonda. Agende yeetonde, si mukazi mugumiikiriza. Si mukazi mugumiikiriza. Bruno mukazi sebo bamuwasa. Kati yavuddeyo mu bufumbo anti yeetonda. Anti adde ebweru wanyiga, ebweru wanyiga, agenda addeyo. Yaleseeyo olubuto. Yaleseeyo olubuto. Kakati Bruno genda weetonde. Okuza omwana. Banamwe, banamwe mumanyiira bannange. Mwera Bruno Kubanga K. kakati sesawa olina okugumiikiriza. Kati omukazi agambye nti nno yagaana okusasula sente z'engoye. Nazisasula. Ne bamukima, abapoliisi ne bakima omukazi ne bakubira Bruno. Bruno n'agaana okusasula sente n'abavumavuma. Kaakati Bruno n'ablockinga omuki? Omuki. Omukazi. Eh. Kati Bruno oyinza otya oblockinga bbaawo ng'ate yakuwa? Nedda, ekiriwo kiti, oli omukazi si ye yabimugirayo, ye yabimugirayo. Bruno yagenda nayajjayo engoye. Ye yagenda najjayo, yeetumiikiriza. Bruno Bruno yagenda najjayo engoye ne bazimuwa nga zze zakwambala, omukazi n'atasasula ngoye. Bruno ne bakuba esimu abapoliisi n'ayomba n'abavumaavuma. Kitegeeza Bruno si mukazi mugumiikiriza. First of all, Bruno naye musooke mumusasire, ennaku zino obwavu bungi. Obwavu bungi. Alina okusiba enviiri, alina okusiba enviiri. Bruno K alina okusala enjala buli kiseera, alina okugenda mu njala. Kakati bannange, mwe mwagala sente z'enviiri ziveewa, eno ez'engoye ziveewa? Bannange, Bruno K alina okulya. Anti babadde babimukolera, ekyebuzibwa lwaki tagumiikiriza? Omusajja nga mwavu olina okugumiikiriza. Omusajja nga mwavu olina okugumiikiriza afune sente, ofune ekyo kyoyagala. Kati Bruno engeri gyalyamu sente z'omusajja, sente azirya speed, awuuta mpuute. Kati alina okugumiikiriza omusajja aba amugaye nti kati siinaawo munnange, oba naawe oba olinamu ez'omunnyugula, tetenkanye. Bruno atetenkanye. Bruno atetenkanye akasente k'omunyi. Yes. Naye ate Bruno nedda, oba buntu butono nnyo. Twandibadde tumufunirayo n'engoye ezimutuuka, sikaati ne bulawuzi. Ah, Ii, temukisusa nammwe. Ne apron gy'anaakolerangamu mu kiyungu. N'akaleega akalimu sipongi, Bruno ayambaleko. Kati bawasa muwasi. Bannange abakazi, abakazi abatuwasa, bambi mutusaasire, temutuleetako nnyo mateeka. Si buli misunderstanding ezinaabaawo muddukire mu mawulire. Mwenga Tukooye. mubireeta ku bakazi. Babawase, kababawase. Babawasa byonna, bababozesa n'obupale. Oba temwagala bawasa, lwaki temukola? Mubeera mu kwesiga buli shaina kudda mu TikTok okwemuula. Bannange abasajja tukola, naye namwe Ogenda ojoininga ekibiina kyaba Ashakayima, simanga Akakayima. Agende yeesiyage. Association akalala awo, kuba eno bamugobyemu, bagundi bamugobyemu. Gye bamugamba. Olinye ennyonyi ogenda ojoininga Akakayima. Mweri emabega. Bruno kafune passport. Obumulemi. Agirina. Bruno kalina passport. Wamma Bruno K, va mu Uganda ogende ebweru okole, wamma okole obwakadaama. Keizi teyafumbiddwa, yafumbirwa. Munamwe mumuveeko. Bamuwasa. Naye bamuwasa, kiki kiki kyoyagala? Naye at least bakuwasizaako eyo ne batakuwasiza wano. Kuba wano balangira nnyo obusente obutono bubaluma nnyo, naye eri Agambye Keizi yanywera mu bufumbo, era gyali. Naye nga yanyweddeyo, Keizi yanywedde mu bufumbo. Era gyali, ate wawuliddeko munaavuddeyo, gyali. Atannawezaayo mwaka. Gyali. Nga bamufulumizaako lisiti, Bruno Edda yatanga. Bruno kabadde awangadde ssebo n'omukyalo oyo. Omwaka gumu. Jjukira. Na mwaka. Eh, Kayima yaweze gundi, Keizi yawezeza omwaka e Bulaaya. Wamuwuliddeko lisiti? Ajja kujja, gwe tofaayo, nabyo bijja kumala bive. Keizi wamafumba. Naye nammwe nno mwanaye bakazi mwe abatufumbirwa bambi tusaba busabi, abatuwasa bambi tusaba busabi, mukakanye obusungu yo. Ate Bruno naye katamanyi fumba, emmere gyafumba esirira. Kati omanye omukazi oluto gyali olubuto, kati bwali emmere esiridde eyo, olubuto ne lumuluma ne lwetokota muli eri, naga naye bannaye ono omukazi bwe nawasa. First of all, nze sinenya mukyalo oyo kwekyanga. Abakazi b'embuto mwekyanga nnyo. Wansi lubuto. Wabaddewo mbeera eyakireese, si lubuto. Mulina n'ebbuba. Takyayoza bupale. Amunaaza, takyayoza bupale. Alabika abadde yatandika n'okumuddamu. Takyayala buliri. Yatandika n'okumuddamu, musibikireyo ebinnyo. Alabika abadde yatandika okumuddamu. Ate omusajja bamuddamu, naawe osirika busirika. Kale kumani. Nga takyamuwuliriza bulungi. Musinikire naye ebinnyo, malayika yali yatandika n'omudda namu. Ate bannaye nammwe temutumanyiira mutyo. Kakati gwe Bruno, kebera gonda nga banno, ono gundi ono gulunedi nga mugonvu. Eh? Gulunedi naye kyokya yasirika busirisi. Ate Gulunedi official amanyi n'okufumba. Amanyi bwebajja. Mwebuuzeeko. Amanyi wajja sente, kuba amanyi wanayasamira we bati omusajja ajja kutabuka ngobe amusange ku media. Akati Bruno musiru. Bruno agenda funako emubaka. Bruno agenda funako emubaka, by the way, agenda kutaayawo oluyimba ate ne vidiyo ey'ettabu. Ah. Era sente zinaaba zivuddewo. Era ne vidiyo bazimulangidde dda, sente bazimu ezo 3. Yazimukolera. Naye bakazi mwe nammwe mulangira, mutugjeeko obukopi. Era muzite tumanye mbuno sente. Ate Bruno wakoze na bubi nnyo, kuba wabadde wafuna omusajja omugagga agenda okutuusa ku kyoyagala. Oyokola bwobadde ogonza n'omugjako buli kimu kyoyagala, naye ogenza tusiriwala n'obulokinga n'okola ki, gwani abulokinga? Nga yakusasulira ne DNA ey'omwana. Eh, maama lwe yakikola ndekitegeeza ki? Ate yaziina. Kabulanga na Waba DNA. yaziina, waki yazisasula? N'akatala bwe kwaka omukubira n'akuweererezaawo ngera obulokinga oyo. Balongo ebyakataala bannange, ye aye bannange. Ekiseera kigenda kutuuka, abasajja muggyemu empale, abakyala tuzambale, kubanga Mwambale sikaati. Naye temutulangira nnyo bannange. Bibagwaneera, ate tubawaayiriza. Mubeere nga muno mubeere ng'abantu abasoma ku Bayibuli, ddyo wagaba kono tamanya. Ekyo kitegeera omukazi wompa ekintu oba okimpadde mu mukwano, siraba nsonga at the end of the day lwakiri ogenda kuvaayo gambe nze yakuwa emisaati, nze yakuwa kino, nze yakuwa kino. Bakazi mwe mulekerawo obukopi, tukooye. Nammwe muli bakopi, ate nammwe mulangi. Bannange tukooye, bakazi mwe. Fe abasajja nga tubawadde, twali tuvuddeyo ddi okulangira abawala? Kwata ttiimu yo, ttiimu banankani bo, mugende Nga tukwanye bawala, tukwanye bawala ne batukuula banne, tetuvaayo kubaanika. Nemu olwolumu olwolumu. Omuwala omwaki? Nedda, olwolumu. Okuleka gwe omukuula. Nze abawa. Menye bakadama bewakalya. Sia. Yannaye. Bakadama bewakajjako sente. Kale ngenda osalamu kano. Nze editor. Nze DOP. Ngenda osalamu bino. Nga baliwa. Eno esaati endi ku mubiri eno nakamala naye emyaka egyo 4. Saati bakadama bangi bolidde. Esimu yange gyenkwata eyo, akasente kava ku sebaana eyange eyo gyenkwata. Muwala kye yali ampadde ekintu. Ah! Nze kyeŋŋamba kati, tusonde sente tukole Bruno K. Tumukolere ki? Ah. Tulina omwana wa Evelyn gwakyali wane nakyalina okweyongerayo okusoma, tetudde kuno Bruno K. Bruno K alina Anti bamuwase mu butongole. Bamuwase Tumanye buno kati ali wano afumba. Kino nakyo kiwedde, kivudde mu ddiiro. Twagala kuddamu kumuwulira mawulire. Ekintu kyemwogerako mulinga abateeseza mukazi munnammwe. Yafuuka mukazi oyo, si musajja naawe. Mulinga abateeseza mukazi Si musajja. Mbu simanyiimu tumusondere ku kasente. Ah, Bone, Bruno musajja. Mulinga abasondera mukazi munnammwe. Omusajja bamuwasa oba awasa? Bruno musajja. Bruno musajja. Twaliza muli. Era ajjamu empale nakasusu n'ayimirira n'afuka. Omusajja tebamuwasa. Nedda, lwakuba nti things have changed, by the way. Katonda yakola mistake enene nnyo okuteekako Bruno obuntu obuleeyi. Lwakuba nti Bruno K aba alina Bruno K ye nga ye obwetaavu bwe bungi mmwe bwe mutamanyi eno emabbali. Bruno K, first of all, Lwaki takola? Alina okusiba enviiri. Va ku byokusiba enviiri, totusibairako namu. Abasajja bameka abasibisa abakazi? Ani yagamba muno abasajja bali menti okusiba enviiri? Bruno K alina okusiba Lwaki tazisalako? Enviiri ezo za ssente nnyingi. Kati so wofunayo omuwala akuyambako, kati sooka onneko, Mukazi. Wofunayo omuwala akuyambako ku ekyo ekyobugoyegoye obwo, ate obugoyegoye si bwa ssente nnyingi nnyo, bu 20,000, 30,000. Wuliriza. Jisi obusente butono nnyo. Ate nekyokubiri nti Bruno K yalina ewuwe, so Bruno K teyatwalayo eri bintu. Senga Bruno K yasitula sitovu ewuwe n'agitwala ew'omukazi oli, awo wandigambyeko nti kale, naye Bruno K Bruno K talina wuwe. Alina, ssebo. Talina kubanga Bruno K yeepangisiza. Wuliriza. Senga Bruno K yasitula Omukazi yasasula ennyumba, bawe yasasula ennyumba, kitegeeza si wuwe. Senga Bruno K yasitula sitovu n'agiteeka eno, mwandigambye kale. Wuliriza, singa ba Bruno K alekeraawo okusasula ennyumba eyo, Bruno K tagisobola era addawo awo. Kale kati yalekedde awo, katwale Bruno K w'ataabeerewo. Era ogenda mulaba nga azzeeyo emukono. Tasobola. Ate alinawo okubeera. Bruno K tasobola kudda mukono. Agenda genda ewa Bruno K Farida. teyanobye. Bruno K ye ayi musajja muyimbi, ayimba ennyimba ze. Ah, very good. Ye Bruno K bukyanga ayimba tafunanga ku ssente esobola kwebeezaawo. By the way, Bruno K, she's very good talented guy. His Good talented guy, lady munne, good talented lady in Uganda, by the way. Era musajja muyimbi nnyo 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 nnyo. Talented lady. Anti mwagambye mukyala. Mwamu abagamba nti mukyala. Mukyala, ebyomwami Badde yabivuddeko. balina omukyala gwowana, mubawana mukyala Bruno K. Naye nga ebya Bruno K tebigwa malojja. Bruno K mumwewulirirako namwawo bamukuba okufaako obufi, naye Bruno K Omukyala tafaayo. Bruno, guma gumiikiriza mu bufumbo, ebyo bibaamu, mubaamu obusozi n'obukko. Bruno weetaaga kubuulirira. Genda ewasengawo, kojja wakutuuza omale obikwata oddeyo. Kojja alina kugenda wasenga Bruno, sebo omukazi. Bruno K gyava ewasenga Mabiriza akubuulirire osobole okutereera mbu mu bufumbo, ebyo si byange. So n'olwensonga eyo byebyo buvidiyo bwa Bruno K bwebwo bwe mulabalabako awo. Ah, so mubeere bulungi, mweraba Mamiza Products Limited kwe mubadde. Ciao ciao.